Ate oba aliwo, ate nga mwali, ate oba byebiki? Yeyamuwadde n'amagezi n'agamba leero. Kati tomanyi gyali. Tomanyi gyali. Polisi eri wano. Omukwata bukiri bukiri. Omugo gwange naawe. Bali mu kumenya enzigi z'omusajja. Ajja zisasula. Kati nzize okuva kiro. Okuva kiro. Neŋŋamba nzize kutwala. Tetuneebaka. Akatulawo. Ani asobola okutunga? Awonda atuvuma obusirusiru obutategeera. Tetuneebaka. Ate ate lwakugambye NTV ekeera wano. Ye mwenyini agulewo. Muwagulewo. Tujja lusala. Eri ebadde endobeso, eri ebadde endobeso. Yabadde agula wano n'amaanyi. Agulewo. Wagaddewo. Naye baba mutuweemu. Webale kuggalawo. Yeggulire, muwe ebisumuluzo yeggulire. Eh. Sebo tukukumye nga mukungu yesaawa. Mwanyoko omukweka mwanyoko omukweka nga mpiso. Yaleeta omusajja kamukute mu bwenzi n'aloopa omusajja nga embeera zino zabeeramu. Kati aveeyo mu bitiibwa. Mugole waffe jangu. Batukukumbye ebbanga. Njagala kukuba ey'olubirizi. Mukwate mukono. Eh? Bebo. Mulaire. Kasubi wagambye kusanga ki? Oli mumuleke yamanyi gye yamugye. Kati tunava kubu ngenda kwokya soli. Nze tomanyi obunyivu bwenina. Kwogerako kati. Akubye ekikonde. Omukono mulamu. Tomulaba. Bagibonye mubonye omukono mulamu. Mwagala kutta muzeeyi. Mwagala kutta muzeeyi. Ekikonde wabula. Ova mumusiba. Nensuulye. Ezo nnaku zibagenda osalako. Bagenda zisalako ne mashini. Ngagamba muwongo wa Lubanda. Ono mufere yennyini laba ebipapula by'alina. Alabika wa byuma, tolaba emikono. Ndaga muntu. Tolaba zinako, zinako ziraga nti yalwanalwana dda. Era lwaki Ebyo ebigundi bya ono makanika. Buli musirikale ne munanyini maka yennyini. Mukazi oyo omwegayidde nkumanyi wajja ku poliisi. Nga mwagala byakuswalaswala. Tugende ekiro nga tebannabakulaba. Nawe nokabeeramu magezi gagamba omukazi nti gulamu. Nsooke muveeyo nsooke mbatujje ekiboko bulungi.